Michael Mawanda babadde tebamumanyi wuno. Lwaki abantu ababadde abazibu ennyo mu gavumenti ya Museveni abafere be positioning ze Michael Sabagano okulira mu kirasi nyine ebintu bye nabago byawo nabagana okulya kusawa zino nabagana comment egamba come again ebyo twajigwe byawo ulira be positioning ze ne badde side kubanga balaba ekintu baagala kive eno nga kiddeno nababuuza luli obanga baba badde mu gavumenti emyaka gyonna be positioninze bateze engalo lwaki batege engalo kati baagala kubakaki lwaki ffe ababadde tubonaabona tetwongere okwepositioninga ate bannayuganda kambabuulire waakiri oba mukyali mu bintu byammwe ebyo ate ono omuwarabu akomentinga naye mmwe benere kanvenze mu comments ensonga za kununula ggwanga Uganda abali mu buyinza olwaleero bawulira nga bakyabwetaaga nga batabubeerangamu bannayuganda abalwana okununula eggwanga ate ensonga bazisaagidde mu busaagizi nti bw'oba olaba nga His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu yajja okununula bannayuganda tutuusa mu nsi ensuubize bannabyabufuzi bonna abaasalawo ne bagamba nti bazze kumugoberera batambule naye olwaleero bakulaga nti ate be balwanyisa Kyagulanyi Ssentamu kitegeeza nti bali mu kusaagira mu nsonga ya bannayuganda ey'okwenunula abandi bagamba nti ffe ebyaffe byakulya mu buli nsimbi tuleke abasajja batukulembere bangi bavayo ne babyogera nti waliwo bannayuganda basaana okukulemberwa obukulemberwa nga temwetaaga kubeera mu bukulembeze abali mu buyinza tububasuuza olwaleero naye bakulaga nti bateze engalo bonna bakyabuyaayaanira babwetaaga oba baagala okununula bizinensi zaabwe bakimanyi bwe buva mu mikono buli kyabugagga ky'eggwanga kye babbye kigenda bbaggibwako kiddizibwe gavumenti eneebeera eriko bannayuganda kyetwandibadde tuyaayaanira kuba obugagga bw'eggwanga bwonna bugenze mu mikono gy'akabinja k'abantu bamu ababala obubazi kyokka ate be twandibadde tulowooza nti bannaffe batwegattako tulwanirira eggwanga bakkirize okulya ebitole by'omugoyo baleke eggwanga lyabwe liggwereyo okujjukiza Haji Ssettuba omusomi w'edduwa oyagala kugendako bweru oguba ku byampapula ze tunnazifuna onoonya okufuna ku ssente enzungu ng'okyalemereddwa emikisa gyo gyesibye kubira ku Haji Ssettuba omusomi w'edduwa bw'anaakusomera ku dduwa ze ebyo byonna bijja kusumulukuka ennamba kw'ofunira Haji Ssettuba eri 073 31 325 mukubireko tojja kwejjusa kondekonde nga beeri bali mukwe balina ekintu kye bateeze kye balaba ekijja ekigenda oggwa baagala kigwe mu ngalo zaabwe waakiri bannayuganda mutege ekyo kigweko mu ngalo zammwe abafere lwaki beegasse bonna okubeera ku sayidi emu Gasumba Mukula Mawanda Muhoozi gurupu eya Pirisinaraga tamale mirundi banywa embwa ne bagiyita engwa juzi omwana teyalangira kitawe namugamba taata bino si bya walagi ono si walagi taata wulira oyo Michael Mawanda ekisooka musajja mufere nnyo naye ensi ebadde temumanyi oyo muwana Gasumba Gasumba gye yasomera obufere Mawanda ye yali headmaster oba headmistress kuba yalinga yambala sikati ebiseera ebyo Mawanda mufere teri ya musinga bufere mu ggwanga Uganda mumanyi wa we yajja ssente ze mumanyi wa Mawanda we yajja ssente ekisooka musajja muyivu musajja muyivu musajja mufere ate mugezi okusinga bw'oyinza okirowooza naawe owulire wulira obugagga bwe yabujja wa obugagga bw'Amawanda yabujja mu biseera bya privatization
Ani ajukira privatization okutunda ebintu bya government byonna biguza abantu be baba batandiko biddukanya. Yali musajja yali mulenzi muto nga muyivu bamuseveni nga balakinga abantu abagezi abayivu ne bamusanga nga ye already ye position nga ye position nze nga mugezi nga ina law firm aina auction yasimanyi auction ya company nga ina ebintu ntwebyo ne bagenda ne bakolagana nabo ne bamukozesa naye nabakozesa mawanda wowe yajja omusimbi ogutokomo ogutotogana ng'obukolwa. Now tutandise buli w'olaba ekintu ekiriko D&M D&M company D&M supermarket D&M advocate and what D&M D ya mukazi we bamuyita mukyala we bamuyita Daisy buli w'olaba D&M Daisy and Mawanda ofisi yabwe esangibwawo ku wakaza awusaawo baina awo supermarket baina simanyi D&M merchand general merchandise bakola buli kintu kyonna kiwalolowoozezaako okuyola kasasiro baina ebimotoka bino ebya soweji baina ebimotoka bya kasasiro baina supermarket D&M Daisy and Mawanda oyo Daisy mwanyina uwa basa jabaraba gwe baita basheja ni bareba gwe babalimba mbuno basa jabaraba kati buli w'olaba D&M eyo D&M yakola nnyo mu privatization kubanga baina law firm baina ne kampani yaba wanyondo mumulete wano uyo musajja njagala mulaba abafereba n'engeri jebe positioninze nkugambye omukazi mwanyina w'abasajja bala ebintu byonna ebyaliwo ebyobutale biki musajja mugezi nnyo bwekituuka mu mateeka bamwebuuzaako nnyo batuula ne batunula amateeka engeri gye basobola ne bamenya etteeka mu tteeka njagala musaleyo vidiyo eno itambula ate mugimuwe. Now bakozesa D&M auctioneer yasimanyi auctioning simanyi auctioneer ne law firm yabwe ne ba mu biseera bya privatization n'ebintu by'abayindi yabiri wakati properties ezali ez'abayindi yabiri wakati nga yakola ku kubitunda n'okubigula okugula UCB n'okugitunda Greenland Banka genda yo gutawulya yo D&M Daisy and Mawanda buli w'obalaba manya era boycott ekintu kyonna ekiri mu D&M n'abagamba you people to boycott kidda walime n'olwaliro wali mukunda bango oli mukulya kidda walime kakati nga nzeno nga kubo olinga mugambo n'abasirikale beyisa bubi buli ne nkulekawo nze nintambula ne ngenda sikutwala kuba sina kukomera bebukubi luyi nsule ekindazi mu ttaka nze ntambule ngende. Now boycott ekintu kyonna ekiriko D&M supermarket biki byonna boycott. Now owulira mujja kutuwulira omwami ono yali wakati mu kutwala buli kintu kyonna ekyali ejjinja okukitwala e Rwanda buli kolero lyonna eryali Busoga eryali ejjinja buli kintu kyonna ekyatundibwa kampani eyo ya D&M ye yabikolanga okutunda okutransportinga okutwala byonna D&M D&M aina
aina byobugaga binje bimukubyo aina auction ya D&M auction ya gundi aina lofa muiti wa D&M aina D&M supermarket aina Voice of Ushenyi aina Sonde Microfinance aina Saint Michael Sonde aina ebimotoka ebyakazambi ebya D&M aina ebimotoka ebyakasasiro ebya D&M ebyo byebimu ku byobugagga bwe byayina Michael Mawanda ogusajja ogufaanana gonya anuna mbuza ku tomanya ogusajja ogufaanana gonya ogogo oguli mu muwozi project era kati gwe gukulira guli agwina olubaga lulinga olwengege enkalu Now ebyo byebimu ku byobugagga bwe kakati tutandikire ku ki yakola nnyo mu kutunda UCB awo yajjawo omusimbi omuyitirivu ne Greenland Bank omwami ono yali nnyo mu ani ajjukira ebintu bya oba lyali kkolero lya mwanyi eryali ebugoloobi simanyi bagenda kulifuula ekkolero lyengoye simanyi agowa ebyakwatisa byakwasako ticha Namboze ne tamale mirundi okuva okusibya esinga babyogerako babiwakanya agowa ani ajjukira agowa oyo wokola engoye Mawanda yo yabiri wakati noyo omuyindi yasulanga wa Mawanda. Oyo omuyindi yasulanga wa Mawanda ne bamala okutubba ne babbe ekyuma ky'emmwanyi ne balimba mbunu kigenda kukola engoye. Ebintu ebyo mbijjukira nali muto ticha Namboze n'agamba ekyuma ky'emmwanyi tekisobola kukola ngoye. Ne babakwata olumu babakwata ne tamale mirundi oyo ne babawamba ne babatwala. Era bagenda okuddanga awo ebiseera tamale mirundi gye watandikira okukyuka. Atandika okuba amakona ani ajjukira ebintu ebyo nange ngenda kwongera bijjukira naye nawe tandika obijjukire nga nange bwe mbijjukira naw Mawanda ono ani ajjukira fishing company eyali eyitibwa Masese headquarters zayo zaali jinja naye ng'eyina ne mu bitundu eby'enjawulo Masese Masaka Masese wawa Masese wa ani ajjukira Masese olw'okuba yali ayina law firm ate nga mugezi ng'ayina law firm ng'ayina ne auction ya company eyo eyaba wanyondo eyekola ku bintu ebyo yakola obukampani obw'enjawulo ne yeefuula abidinzi okutwala Masese bwakola ki bwe yamala okukola obukampani obwo ye yali munnamateeka abirimu n'akwata ebyapa bya Masese n'abitwala mu banka ne yeewolerako miliyoni za dola nnya mu 1998 ne yeewolerako dola za Amerika miliyoni nnya ku byapa bya Masese ye yali mu awawali esomero lya Saint Michael Sonde ekyo kya Saint Michael si Michael oli Michael Mawanda esomero lye n'alituuma Saint Michael naye nga ye Michael Saint okitegedde ettaka lyawo mumanyi bwe yalifuna ettaka lyawo lyali ly'abayindi olw'okuba byali nga yabikolako mu kampani y'abawanyondo ate ne mu kampani y'abannamateeka bali ba Museveni bwe yabakoleranga ku by'okutwala UCB simanyi okutwala biki nga naye afunayo kyatwala n'ateekawo kubanga ali mu mateeka ne bagaba neggwanga bwe batyo Michael Mawanda mukwate ebifaananyi bye mutemeyo vidiyo eno mugiteekeko etambule ng'ebifaananyi bye bwe bikyuka bwe biti bwe bijja bwe bidda bwe bidda abantu bamumanyi mwenna abamanyi omusajja oyo wulira n'akwata ettaka eryo ery'essonde n'alitwala butwazi nga taliguze jjukira atutte erya Masese ebyapa yabisinga mu banka ne bamuwa miliyoni za dola nnya ne yeefuula alemeddwa okusasula ebbanja lya banka neddamu n'ebitunda banka neddamu n'etwala Masese mbu ye yalemererwa
okusasula banka omusingo banka negutwala Michael Mawanda olwalo bebe positioninze okutwala eggwanga. Bwamalawo nakwata ettaka eryo ery'essonde na mugongo eryali ery'abayindi baali bayitawo ku oba kasiyiriza like that n'alitwala butwazi ku bwereere n'addira ku ttaka n'addira sente ze yajja mu Masese n'akwatako miliyoni ziruwenda n'aziteeka ku akawunti n'agikwasa injiniya n'ateekawo gundi ne bamuzimbira essomero eryo mu bwangu n'alituuma St. Michael nga sente gyazijje abbye bubbi ettaka waazimbye abbye bubbi kasiyirize mukama yeebale buli bintu bye njogera waliwo ababimanyi bibyo Michael Mawanda bwato n'atandika okugaggawala kati n'akwatagana ne basalimu sale nga bo basiru tebaasoma basiru era ye muntu eyatandika okusomesa salimu sale bizinensi ebyo by'amateeka engeri gye babikola okugaggawala ennyo ng'ali mu mugongo gwa salimu sale nga salimu sale gy'akoma okugaggawala nga noona agaggawala akola bwati nga noona abba kino bw'amuggirayo kino nga noona abba kino oyo Mawanda mugaggo okusinga bw'oyinza okukirowooza alina amabaasi alina midiya alina TV simanyi bagiyitaani alina rediyo alina law firm kuba munnamateeka omutuufu bwe batyo bwe bagaggawadde kati bali mu kutulinda ate ne mu paati 2 batubbe ne mu paati 2 now Daisy. Oyo musajja okumanyanga mufere. Ani ajjukira emirundi nga wawulirako ku mawulire obanga ajjukira empapula z'amawulire ze bakuba emabega eyo abantu abaaferanga amawanga mu linnya lya Uganda nga nti gavumenti ya Uganda yasindise ba delegates okugenda e China waliwo eggulire eryafuluma ennyo ery'abantu abaafera China Uganda n'ebeegaana Mawanda ye yali abakulira ye ttiimu liida eyafera amawanga mu linnya lya Uganda ne bajjayo obuyambi naye China baabakwata ne Somalia Eritrea around there waggulu awo mu North Africa awo waliwo eggwanga eddala lye baafera nga balina ebiwandiiko ebiriko siginica ya Museveni Mawanda ye mufere akulira abantu abo abafera amawanga ku lw'eggwanga Uganda ne bajjayo dola era yakwatibwako mu China ye ne Musumba bawasalamu Musumba kati mutandika okunoonya amawulire ago mutandika okuganoonya Michael Mawanda munoonye bukedde oyo nga kabushenga akyaliwo yoyo Michael Mawanda omufere beba abaagala bebe positionize mu Muhoozi project batubira mu Museveni batubire ne mu Muhoozi tewali linnya ddala eryatuweebwa mu Uganda mu byobu India yes aha bakwatibwa India mwebale nnyo mwebalire ddala waliwo wano abantu ababimanyi yoyo Michael Mawanda kati embwa z'Abaganda gye muli embwa z'Abaganda bwe tukuŋŋana tetusobola kugoba mu bbi oyo musajja yali ayina omwaliriro mulamba ku wakaza usi nga gwonna ofiisi ye gwonna ng'ayinamu obugundi gundi ayinamu obukampani yasalamu obusazi bwati omwaliriro gwonna naye ennaku zino yagifunzaamu
Kuwakaza usi wewali. Yafunatia ofisi kuwakaza uso yomusaji. Genda yobu uze. Wama yali India. Mwebali nyoku vanga mubi jukila bulungi. Maiko mawanda ye mukuru webyo. Bama babye gwanga. Nkugambi ebuno obufere bwe nkugamba buva mu myaka gya 90. Senti Michael Sonde. Baba wo bubi. Ne sente za zimba wo. Sente za Busoga. Omwana we Busoga omuwala yepa dingisa taka. Michael mugaga muzibu. Omwana yagambye jajjange ye yabingirira jajja nafwa. Ne nchisikira n'omwana we kati chako. Ne mama che yakozesa mawanda yagaga wala mu masese. Abana abali koze mu masese. Mawanda ya gaga wala ne batunda bikado. Embwa ze Busoga jemuli musobolo bogolera ababi. Embwa za abaganda we muli. Ah ne banange nze nakirizo kubera embwa ya Buganda. Nakirizo kubera embwa ya Buganda tubu ababi tubakwate. Maiko mukula enyumba ye ye bugorobi. Nyumba ye ye bugorobi. Teka wabi. Mutu mwaba sente za Global Fund. Aba tunebefa silimu mwali ya sente za silimu. Mwakuwa taso kutaka. Kabushenga jalina weti yafua. Anayimu. Kama wange mugama mtiambu yafua. Kabushenga wama jalite yafua. Ulira. Mwali ya senta abantu nebafa. Maiko mawanda no yavuwa za Busoga. Orwale mu Busoga mulimu abe. Mulimu muhozi project. Ngo musajja kula muhozi project ya bavuwa za kati mwepa dingisa taka. Saimbu no mkwata haka vera. Nente kamu. Nengira wenti. Nengira wenti. Nengenda muluchiko lwa MK. Busoga kateteko kufune mbwa nga nkambwe. Nga ziruma. Buganda ino kubera nezi simba enzibu. Zisimba nga nzibu. Bwe mugana. Bibi. Nababuziza oba babadde mu government ebbanga lyonna. Be position nzenga balaba change yengedde mu Uganda. Ne be position nga kibasange nga bali ready. Era bana Uganda bwe mutabera ready. Ne chiyika ne bakibatwala ko temukuba kusimu yange. Kuba tubabulira ebintu. Bwoba yagala okumanya ebintu. Waliwo ebintu bye tubabulira nga Uganda bana Uganda bamute mubimanyi. Naye wakiri bwoba tobimanyi tunulira abo. Lwaki batandise okukola bwe batyo. Oba abali mu government baagala change ato olwoffe abaliiriddwa obuliibwa okuva mu 1996 okutuuka leero tutuule era baddemu bakiyolerewo mu party binga atebebbo bakitwale era tuddemu tuvuge boda era tuddemu tubeere bakadama kyekya amazima. Mubula mubugendo kujia sigenda kuda muku wa sekadami. Chuchumba kakasa. Sida muku vuga boda. Echo nchibabu ulira. Neiti wajia chituwala. Atebuli chibabia chigenda kuda mumikono jaba na Uganda. Basoga bameka abasomera mu somero lya St. Michael kati. Byebyo nno abakulu batobeteze. Bakimanyi bulungi nti abwa Museveni buweddeko. Balaba nti ekyokukola kyokka kibasigazza. Kwata bifunga obudde bukyali. Baddemu bakwate eggwanga mu kifaananyi ekipya nga beeyubulidde mu
mwa ekifaana nyekitali kya Museveni. Jukira nti gavumenti ya Museveni ebabadde bagiryamu. Baagala okuyingira gavumenti empya nga batulaga nti nabo bantu bajja, si be babadde okulwa Museveni era si be batulugunyizza eggwanga Uganda.